ogera kona ni unakuruwa liru. Bamita chinaro tuwali bisewa. Chinaro taibu jatu ngiriza kudobozo. Sinzi dewa mganda wange. Sinzi dewa no Dubai sewa. O sinzi de Dubai tukuyambe tucha chinaro wa tuwalibu. Baya azura mwagara wange ndawe. Uwa ntigira. Kuvanga nange sivitegira burungi sewa. Tovitegira burungi. Gwe mulio ulirango mwagara. Mwagara nyo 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 nyo. O mwagara wawo bamuyitani. Bamuyita swabla. Swabulani. Aine mbabazi. Abera ruddawa. Alinasana sewa. Basibu banyabo chukira munno mugambe nti alinasana ya tulabikenga tusimbula olunaku lwaleero ya bulunaku lwaleero omwagalwa wono wali omulabye koliso kuliso batomulabangako nali mulabye okuliso kuliso sewo obugoma mwakuba obate mukubanga lecho bagenda kujja mukwano jira novako ani gundi bakwisani princess vibe terera bambi onzija kumulamwa buliwenda banga kamera ovuddemu onzija kumulamwa wali omulabye koliso kuliso batomulabangako Nali mulabye kuliso kuliso sebo na musika nako sebo. Obugoma mwakuba. Bakubira dala sebo. Omuina mu mwana. Asi muina mu sebo mwana. Omwaku sete nali yako. Ojja kugamba ati omukazi akwagala nnyo odawo omukazi omwaku sete nali yako ba just mukomya kubya kuogera. Sebo buli kimu teka mu akaseta ali ya dala sebo mkama wanga ali ya dala. Abera wa mama we, abera mbazadebe, obo mpangisiza. Mpangisiza sebo. Guo mpangisiza nyumba mwabera. Yes sebo, za mpangisiza, msebo, za mpangisiza. Akusubiza anti gwegwe ye kumi dera gwegwe inayo ye kayikata ina muntu mulala. Echo wagamba wina vyo gira, ne kumi debu lichimachi ngamba. Enja la kaka sandave. Ok, kati ya chiso kila damu vyo na vyo na. Ngato naba zula mwana mwarono. O inamu kobu muru muru buolaba. Walubo obao jasu ya gade kuagazi kuzula. Toi nabu mburu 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 labana yugu ya gade kuagala kumanya mazima. Walubo mtu mtu tuwenda utono tono nae. Nae kare njagala kwezu ulida mazima. Chite gira. Njagala kuzula. Nae walubo mtu westa tegira mpola mpola buli yao. Akula mburi mchi. Akula mburi mchi. Atakula seo. Atakula. Aba ogira ngena badja yu. Yaina ayogira mba ngena kujia yu. Walubo aba ogira abali mbackground. Mba ngena kujia yu mtu ya ina aba ogira mbackground. Kwa gamba guo mulabirira mbuli chimu. Yese uza mulabirira mbuli chimu. Takora. Takora. Na henga kwa kumutima guo mwagala. Mwagala nyo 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 nyo. Yeka guwenja gala. Yeka guwenja gala kumutima guwa. Ogena mukolera business chi. Na musubiza mukolera business. Na mga ature tese. Kwa business jasubala na eva detana ya kujinga amba. Kwa hei jayagala yuna yuna nga jimukolera. Okay, kali, tu sababu kubwa chile ili tusimbulile wengeri kengendo kula kubantu wabanje chile. Amani ya gange vampita chinaro tuwalibu nsinzide Dubai, jaga rasula mwagara wange, vampita aine mbaba ziswabula, asinzide nasana, takura mulimu gona na ye mupangisa asiva waka. Yes sir. Ebivamu byonna binagena ye mukama wange, ekinavamu kyonna kyonna. Kale kankula ize byanjogera byobo yogera kuba bintu bino babanje okujajinga byenyendo okwogera byogendo okwogera terera yes, amanyagange nze twali bukinalwa nsinzide wano Dubai nzize okuzula omwagalwa wange aine embaba ziswabula abere nansana nzize kuzula mwagala wange aine embaba zi abera swabula abera nansana Omwagalwa wangu ono nze mupangisiza ne nyumba jyabeeramu. Omwagalwa wangu ono nze mupangisiza ne nyumba jyasulamu. Era takola n'akasente konna kakozesa mu bulamu bwa bulijjo nze nkamuwa. Era takola akasente konna kakozesa mu bulamu bwa bulijjo nze akamuwa. Kati nzize kumanya amazima sente zange we zigenda we wo kubanjagana namukozesa njamukolera business. Kati nzile kumanya mazima. Seleza ngozi genda weo, kati njaga na mkweza na business. Akatambika no neweka na agenda kusoso media wona neweka tuka mubaseza alava ange. Teka kuwata kumista amerikoyo gwe mulaba. Kakuwata kunze twalibu.
Akatambi kaneno kano kuna nuka gena kushisho midi ya unna unna. Teka kwa kuseza yara wange wa familia yange. Kako wata kumzenze nchike njini. Teka kwa wata kumisita Amerika. So menamba yangu wa tuduko ya kumzenze. Duke misinde so menamba yangu wa. Yes sir. Salamu aleku wa rahmatullahi wa barakatu. Walaikum salam. Swabula sabula. Mwanji. Uriyo utia mkwano. Ndi uloji. Na yenga kuka iviningiti yoka funye sawa ze tulimuza ka iviningiti. Swabula. Mwanji. Saga lulu wale alusa. Wali badde wafunye decho okulia. Budde bulungi bwaka ongezi bwono lwala alusa tugenda teeka mu sente nyingi nnyo okwejjanjabya. Omwana nga abadde akufuukidde akabizika ebitanga. Omwana abadde anzita amatu. Nansana bitambula bitya? Bulungi. Bitambula bulungi nansana? Nzo ntegedde? Tondaba kuntegeera? Bambita Abudulu Musoke. Abudulu Musoke nkukubidde kuva waneno emitiana ku Point FM radio. Olunaku olwaleero zibeera ssaawa emu ey'ekiro n'eddakiika nga kkumi newe nakubiridde nga ziri mu kkumi kati zino ziri kkumi na musanvu. Tubeera mu programu gye bayita Ennyimba Mbirooto. Programu eno eba ya mukwano abantu bateekawo obuyimba obw'enjawulo naddala akabeera kaliko kuba kati ennaku zino ke tuyina bakayita Sirira Ejjula. Gwe omukwano ogumanyi? Ogulimu olaba birabe obogamba omutima gwakaluba? Ogulimu olaba birabe obogamba omutima gwakaluba? Biraba. Obiraba bulabi? Togulimu. Kyava ku kiggwa omwana omuto obeerenga eby'omukwano wabikoowa. Omanyiddewa. Wanji? Omanyiddewa. Mbaba, swabulo oli mwana muto, siye gwe muntu awezezza emyaka ana. Abakazi abakulu be batera okuva ku mukwano naga wa ensi nagitanze ebyo tebikyantwalira budde. Gwe kiki ekyakuleetera okukoowa? Swabula? Omukwano ogulimu oba togulimu? Togulimu? Tolina na gw'oyagala? Tolina na muntu gw'oyagala mbulamu? Okyogera okijja ku mutima oba just oli mulwale? Wanji? Yes. Tolina gw'oyagala? Tolina na gw'otedde ku mutima gwo n'ogamba nti Katonda wabanyambye amazima Abudulu Musoke yali ku mutima? Tebi. Tolina mu bulamu, tolina olisingo? Okay, sigalako. Kudakiika nnungi ziri eddakiika 19 ziyise ku ssaawa emu eyakawungeezi. Buli omu w'osinziira nsaba owandiika ekigambo mu komenti nti buli omu agumye munne. Nkuwaddeyo chance emu bw'oba olina omuntu gw'oyagala. Tolina gw'oyagala? Gw'oyagala bamuyitaani? Wanji? Gw'oyagala bamuyitaani? Chichi. Wanji? Chichi. Anti gw'oyagala oyo yennyini gw'oyagala yakusurprise nze. Kyetwagala kwogera linnya lye? Niyo akakase nti swabula omutima guli ku iye. Anyoyo. Ii, banangi, swabula. Waje. Gwe gw'oyagala tomumanyi. Swabula kiri bwe kiti. Mpulirizaako. Nzikiriza nzire mukutolera salamu. Salamu aleikum wa rahmatullahi wa barakatu. Aleikum salamu. Oliwedde okwogera omuntu gw'oyagala ku mpewo oba toliwedde? Ndi mwetegefu. Bamuyitani? Nda hodde munkubide. Swabula, soko olinde kuvvaako. Swabula. Wanji? Ii, swabula, omwagalwa wakulemye okwogera nga kuli ku mutima. Nda hodde munkubide, nenda kukubira. Ate nkubira mukuru, ate kibate kikyakola makuru ne oliko polisi. Kati mwaba toliko polisi chigunde wo gambe nti wange yesalifu. Mr. America Council, okay, nkubuze ko mukama wange no mulimu gwo kola muganda wange gwa manyi nnyo okubuusa abaana. Yes sir. Nze embeera ya tolibwe engeri gye njirabyemu. Yes sir. Tolibwe ba mulimba.
w'okubiridde omuwala omuwala abadde n'omusajja anti era abadde ayagala sooka vaawo abadde n'omusajja abadde n'omusajja nga amulemesa shegera ate omuwala tasobola kubeera lubuto shegera naye ate ne bamubuuza nti olina gw'oyagala n'agaana okumwogera ng'oli lubuto nagamba lugamba alisingo ate n'ekyokulala omwana ono ayinza okuba talina lubuto ekyo nakyo kiri awo ii ng'ono yatuuka eno e Dubai ne bamugamba okimanyi bebi wagenda nonde twali butana kitegeera bulungi naye kati ffe nga ffe ababadde mu comment tukitegedde omwana maama naye n'ekyokulala tusooke tuzibule amaaso maama era omwana akaabye ng'alaga nti ono yamulina era maama tugenza okuddamu era maama gw'obeera n'omwana wa mukwano gwo Mr. America mukwano sikulagana na bantu bali mu audio dia nedda nedda oyo omuwala nze mumanyi mpadde njagala buulira oyo gaayi otuweebali omuwala mufumbo si omuwala ali lubuto naye omuwala mufumbo olubuto lwani olubuto lwani lwabbawe gwalina right now ono ali e Dubai nedda baba bali Uganda bonna bassebo ne bannyabo tusimbuliddeawo omuwala omumanyi omuwala amumanyi era ne sister we mumanyi omwana gwalina kale omwana nawuwe omwana wuwe kitegeera omwana wuwe era omwana oyo yamuzaako ng'akyali ate omwana olubuto lwalina lwa musajja wa booda ono omuwala gwe tukubidde olubuto lwalina lwa musajja wa booda yes kati ono bamukamulamu akasente ate bakirimu ne sister we banange tukweyanziza nnyo tukweyanziza kale mbadde ndi wano nga nkonfaminga nga simanyi nti gwe mbanyozize kuzo bakirimu babiri we bafumba obwongo yes bakirimu babiri ate tebaagala amanye omuwala omumanyi omuwala Mr. America amumanyi nze niwe nzija mu comment yo ne nkusindikira ne foto ze nzirina friend wange n'oyo gaayo mwenyini ava okujjaawo naye mumanyi era omuwala yamundagana ngamba ati agaba sente ati atoola sente ono gaayo agaba sente ono yes okay mbadde nsaba osigaleko nsaba osigaleko sigalako nkwegayiridde sigalako basibona banyo bagiyita zuula omwagalwawo bane twagala mazima meereere ate twagala programu eno mugifunemu ekyokuyiga ya totya kukyayibwa kasita oba oyogedde amazima kuba enkya kijja tuuka swabula wankoze otya walemeredde okwogera erinnya lya bbaawo ng'ate ebbaawo eyakusapurayize nze anti ati mwemuliwa wangi muliwa tuli wano eno mityana tiyana kyokka bambi tuli mityana naye ebbaawo yadde akusapurayize nze n'agamba nkubiraako ku swabula omu bw'ati omwana oyo mwulira mpulira mwagala nekyayina mu lubuto mpulira nga kyekyo n'agamba nti akwagala nnyo nekubuuza yaani erinnya lye kuba puloguraamu gy'oliko omuntu ayogera bwogeza erinnya lya muntu okimanyi nti swabula nze naawe twakwogerera eddakiika ng'abiri ninga bwetuvaako lyo erinnya ly'omuntu gw'oyagala mmanyi libeera awo kumpi nnyo olwoba okukubira ogambira nze owange yekiwanuka naye lwa swabula liva wala mamumanyirawo abankubidde muli bambega kati mukwano tukakasizza ky'obadde oyogera y'ensonga empaliriza okuddamu okkubira omuwala ono omuwala ng'ate mubanda nnyo sina oyo yeka gw'alina alinayo n'omulala simanyi bamuyita Ben ali Saudi okitegeera omuwala ono alina gwe bayita Ben ali Saudi yes kale msigalako omuwala ono simanyi lwakyanzija kale kamuwe chansi ya banaye ekintu kino twagala kigwe njogala mufune puloguraamu mufunemu ekyokuyiga mu puloguraamu eno mufunemu ekyokuyiga naddala abasajja mukwano okusumbuwa omukyalo ono lwaki tokubira maamawo oba jjajjawo n'omubuuza ali atya mu kifo ky'okukola ki okufuusa okusumbuwa omukyalo ali lubuto omubuuza ebyekisiro omwagaza ati gwani ayogera na jjajjawo oba maamawo gwani ayogera nange gwani ayogera nange gwani ayogera nange
Gwani ayogera nange? Toda mumu kubira. Gwani ayogera nange? Okay. Kati ayogedo, kati oyo yaani oyo? Mr. America. Oyo yebawe mwenyini kubanga ze jomikwano jange jono yebawe. Okay. Basi bali banyabo. Bawe ate chintu bonna bakirimu ne sister we.